Kiri kitya, kiri kitya, kiri kitya baganda bange? Oh yeah, tuli Chicago, tetunnavaayo. Bano be bantu ab'ebitiibwa Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine baasisinkanye wali e Chicago okwogerako nabo ku nsonga z'eggwanga lyaffe, ku nsonga z'okuggyako nnakyemalira Yoweri Tibuhaburwa. Bannange banekedde, banyumye era bazze mu bungi, tebaswazizza Pulezidenti kuba bonna baweddeyo. Ab'ebitiibwa eby'enjawulo, abakulembeze, abantu ba bulijjo, abawagizi n'abatali, abo abaagala Pulezidenti era abaagala okulaba enkyukakyuka mu ggwanga Uganda. Pulezidenti abasanzeewo, munnange naye n'afa essanyu, n'afa ekitiibwa okulaba ku bannayuganda banne ababeera mu kitundu eky'e Chicago, USA, America, nga bazze mu bungi, nga bazze mu bitiibwa okumubugiriza okubeerawo era okuwuliriza by'abaleetedde nabo okumuwa bye babadde bamuterekedde. Ebibuuzo babimubuuzizza, answer n'azibawa, naye ebibuuzo abibabuuzizza, answer ne bazimuwa. Ffenna omulimu gwe tulimu gumu gwa kuggyako nnakyemalira. Onambuuza nti ate Pulezidenti e Chicago abadde anoonyeeyo ki? Ye mu America nga aluddeyo nnyo. Munnange Pulezidenti olugendo lw'aliko luno lwa mirimu mitongole era nga yava kuno okugenda mu America okutambuza enjiri ya Kunga Uganda, Kunga, Kunga Diaspora, Kunga, Kunga USA Kunga. Yatandikira wali e Boston, Massachusetts we yatandikira okkunga. Bwe yava awo n'agenda wali e New York n'akunga. Kati olwaleero abadde mu Chicago ng'akunga. Olunaku olujja mu ssaawa ntono nnyo agenda Minnesota, Minneapolis okkunga, Kunga USA Kunga. Buli w'atuuka abantu bamulinamu ennyonta, buli w'atuuka abantu babaawo mu bungi, babooga, bajjula kubanga obubaka bwe yeetisse obw'enkyukakyuka buli omu bw'ayaayaanira. Pulezidenti naye afa essanyu, Pulezidenti naye afa ekitiibwa, buli w'atuuka n'abasanga Bannayuganda nga banekedde, Bannayuganda nga bangi ddala, Bannayuganda nga bawaddeyo akadde kaabwe, nga bataddemu ensimbi zaabwe, nga baleseewo emirimu gyabwe, imagine, ne bagamba nedda tulina okugenda okulaba, okuwuliriza omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe twalonda era Pulezidenti w'eggwanga Uganda. Kati nno olw'omukwano guno Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asiimye n'asiimira ddala omulimu gwa Bannayuganda gwe bakoze ogw'enkyukakyuka okuba nti tabulwangako mafuta ne mu campaign amafuta tewali muntu yagabulwa, eyali ku campaign trail tewali n'omu yabulwa mafuta kuba abaana amafuta baagasindikanga. Abakyala n'abaami ab'ebitiibwa b'olaba batudde mu lukuŋŋaana luno be baafacilitatinga campaign za Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine eza 2021 era tewali muntu n'omu yajula ku campaign trail y'omukulembeze era abeebazizza nti bannange mwebale. Bannange ndibamma okulya ne mbalyowa omwoyo. Ow'enkajja, owa Nakatu, ow'entamu enjaliire, bannange ndibabbira akakajja e Bbira kubanga mwakola kya muwendo, mwakola kinene. Omukulembeze ababuulidde enteekateeka nga bwe ziri. Buli kimu kiri mu lwatu, buli kimu kiri mulambulukufu nti Pulezidenti asiima bye bakola era naye omulimu agukwasizza maanyi ogw'okuggyako nnakyemalira Yoseeri Tibuhaburwa era nti omulimu gw'alina nange gwe nnina naawe gw'olina n'oli gw'alina ffenna gwe mulimu gwe tulina era buli olukya buli oluziba ku mitwe gyaffe kubeerako kimu nakyemalira Yoseeri Tibuhaburwa tumuggye ddi mu ntebe nga buli omu ky'alwana okulaba nga nakyemalira Yoseeri Tibuhaburwa ava mu ntebe yaffe gye yawambisa omudumu gw'emmundu. Omukulembeze asiimye nnyo Bannayuganda omulimu omunene, omulimu gwe bakoze, omulimu ogw'ettendo, omulimu ogw'ekitiibwa gwe bawaddeyo obudde, ensimbi, okwagala okulaba nga balwanirira ensi yaabwe, balwanirira eggwanga lyabwe oddigobamu nnakyemalira, oddigobamu omutujju eyajja okusaanyaawo ensi yaffe. Omukulembeze abasiimye n'abayozaayoza olw'obuvumu obwo bwe bataddemu obungi era n'abagumya nti akyali ku mulamwa tannaguvaako era si waakuguvaako okutuusa nga nnakyemalira Yoseeri Tibuhaburwa avudde mu ntebe yaffe gye yabba ate nga kagwake keetonnye Nakyemalira Yoseeri Tibuhaburwa tumutwala.